Ebula ennaku ttaano omwezi guwere bukyanga Andrew Felix Kaweesi eyali omwogezi wa poliisi attibwa mu bukambwe. Kaweesi yakubwa amasasi wamu n'omukuumi we ssaako ddereeva we nga baakava awakaabwe ekkulambiro mu Kampala. Poliisi ezzeetegeeza eggwanga ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso era nti bangi bakwatiddwa mu bifo eby'enjawulo. Nti bakoze omulimu gwa ttendo we batuuse era tetunaba nakumaliriza. Olwaleero ssaabawaabi wa gavumenti Mike Chibita bw'abadde mu Paalamenti abuulidde ababaka nti ofiisi ye tennaba kufuna fayiro yonna ku kufa kwa Kaweesi. Police is still I think sorting through the people they have arrested, so we haven't got that file yet. Familia ya Kaweesi ng'ekulembeddwa Kizibwewe Leo Ruhenda babuusabuusa okunoonyereza kwa poliisi mu kufa kw'omuntu waabwe. Bali bamanyi lwaki yafudde. Tibagala tuwogereko, tibagala tugoberere, titumanyi fayiro weeri, teri yatukubidde masimu. Nze nawangala ne mukulu wange mu poliisi ng'akyali mu KMP nagenda mu operation nga tubeera ffenna ebiseera ebisinga obungi. Naye teri poliisi yali empiseeko n'ebako kye mbuuzaako. Ruhenda agamba nti bakitegeddeko ng'omukulu gwe bateebereza okutta Kaweesi bw'agenda okusindikibwa ku kitebe kya Uganda mu Algeria wadde okunoonyereza tekunnaggwa. Abantu baleme kufuluma ggwanga balooza afuluma ku lwakusatu ne mukazi we n'abaana be. Lwaki agenda batanakyamanyi? Lwaki afuluma? Singa abaawo newankubadde nti ali bweru w'eggwanga era singa omuntu yenna gwe tulowooza ateeberezebwa kubanga alina kye yakola ng'ali mu ggwanga era tujja kumutuukako. Bw'aba ali bweru w'eggwanga era naye tujja kumutuukako. Abafamire ya Kaweesi era beeraliikirivu olw'amasimu ge bafuna gatiisatiisa okubatta. Batutuutira obukookolo ewaffe, batukubira amasimu. Tosobola kubanga watta omuntu waffe atenekubanga otiisatiisa. Abamu tuvuddeyo ensi ekimanye ekyabawulira omulambo gwale wamanye lwaki yafudde. Ekifo ky'okwagala ku papa n'okugenda kwogera oba wa bandize bulungi ne batubuulira era ebintu ebyo byonna. Mu kiseera kino poliisi egamba nti okunoonyereza kugenda mu maaso era nga bye baakafunawo bikyali bya kyama.